Wete kwe kujikuba amasasi mu mipiira era nga bagenze okujikebera nga mulimu ente ebadde yasibiddwa nga n'okufa yafudde ssaako omuntu omu abadde ateereddwa mu bbuutu. Okusinziira ku akulira poliisi ya Rubindi, Andrew Mugume, baludde nga bakola ebikwekwete eby'enjawulo mu kaweefube w'okukwata emmotoka eno oluvannyuma lw'okufuna amawulire nga bwe badde efuusemmo mu kubba ebisolo by'abantu kyokka nga badde tebagikwasanga. N'ababiri bagirimu abamwetuwe n'omu nkomo ebibinja poliisi aho. Konka na munonga ngenda kwebaza abantu ba Kashari, abantu ba Rubindi Gomborra na Rubindi Town Council. Abw'amaani gubateire mu kukoragana na poliisi kureeba ngu obushuma bw'amatungo twabumaramu. Abatuuze saako n'abakulembeze mu kitundu kino bategeezezza nti babadde basula ku tebuukye olw'obubi bw'ebisolo obususse mu kitundu kyabwe era nga basiimye poliisi olw'amaanyi geetaddemu okukwata omu ku babbi b'ebisolo bwe batyo ne bakisaba okugenda mu maaso n'ebikwekwetonga bino okutuusa ng'obubbi bw'ente buwedde mu kitundu kyabwe. Mwene ntoyenda ngu bagumizemu omulimu ogu bagukore ogu bakozere omu mirongo bagukorana n'ahandi kibase kureeba ng'obushuma bwakyendera. Mwene poliisi tugisiima ahakuba ntisiima poliisi ya Kashare ebire kuriira omurango ogu kandi nsiima na poliisi ya Rubindi ebasize kwejumbiramu ekije kareba motoka eje yibatiire amasasi yeitu rya gavumenti ahabwokuba turi kwikiriza amatungo kutambura obuhiro bwabwebwomurege eine mubuhiro bwejo ntabwo ekyo kicyatangaza bagona kandi. Andrew Mugume nga yabadde akuliddemu ekikwekweto kino alabudde abo bonna abenyigira mu bubbi bw'ebisolo nti bakikomye bunnambiro kubanga poliisi yakukola kyonna ekisoboka okulaba ng'obubbi bw'ente bugwa mu kitundu kyabwe. Itwe nka poliisi ntuija kukora n'eki turikubaasa kyona tukwatanyise n'abantu bagutosha n'abebembezi b'ebyalo omuzogo niguteekwa okuhoma. Omu ku babbi ategeerekese nga Kamusiime Jolex ng'ono yasangiddwa mu bbuutu akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi e Rubindi ayambeko poliisi okuzuula banne abadduse so nga n'ente esangiddwa mu mmotoka eno poliisi etegeezezza nga bw'etagenda kuliibwa olw'obulwadde bwa kalusa obukyase ennyo nga yakuziikibwa ku ttaka lya gavumenti. Nga tuvuddeyo mwankole y'omuhoyima abantu babiri.